abasajja abazze bakyogera lunywe nti okujjako jeno Yoweri Tibwabura Museveni ate mwatu akalulu tekayina kye kayinza mukola wabula nga ye naye bwe yasuubiza nti yajja na lutalo era n'okumujjako mwatu eina kubeera mundu ate ye omukulu Bobi Wainchagulanyi okwolekera eggwanga ya Ukraine n'okuba nti ate yagenze ne yeekubisa ebifaananyi ku mizairo ziri ez'omutawana omwerere ate nakyo kyayongedde obunkenke ku gavumenti ya jeno Yoweri Tibwabura Museveni yadde ate abamu bannayuganda emitima gyabeewanise oluvannyuma lw'okukitegeera nti ate omukulu ayolekedde eddwaniro fenna tumanyi nti essaawa zino wali mu ggwanga eya Ukraine waliwo olutalo namuzisa wakati waalyo n'eggwanga erya Russia ku PROJOURN media ate tuba tuyingiddewo tukuwe updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga omupya subscribinga onyigena akade tusobole okubanga ate mwatu tweyongerayo obutakulwisa nga bulijjo likinga video omala ogirekinga endowooza yo ojja gireka mu comment section ng'omaze okubanga ate ogiwulira ate nga bulijjo Dubai, Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda tubagamba muli big nyo mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli ensonga ziba za mawulire era nga omukulu Bobi Wine ate mu ggwanga erya Ukraine ayongedde okuteeka obunkenke ku gavumenti ya jeno Yoweri Tibwabura Museveni oluvannyuma omukulu ono okubaako ebyokulwanyisa ebyenjawulo n'abakungu omubadde ne president yaliko ow'eggwanga erya Ukraine ne ba prime minister ab'enjawulo mu ggwanga eyo okuba nti yabasisinkanye n'abaamu enjogera gye yayogeddeko nabo ebintu nga bino babiyita international relations naddala ng'omukulu Bobi Wine kyagezaako okukola atandise okutalaga amawanga luli yali saidiza wali mu ggwanga erya Italy era abantu bangi ne bamuwa ekitiibwa abantu bangi bamukkiririzaamu olw'ensonga nti alaze nti waino okuddawo demokrasi naddala mu ggwanga erya Uganda. Bobi Wine ono omuntu ayinza obutalaba nnyo kyakola essaawa zino naye ekintu kyakola gino emikwano gyatandise okwestablishinga gibeere emikwano egy'amaanyi olw'ensonga nti ate yagenze n'atuuka mu ddwaniro ery'eggwanga erya Ukraine n'atuuka ku byokulwanyisa biri ebyomutawana omwerere era social media yonna yabadde jude ifananyi bya Bobi Wine ng'alina ebyo ebyokulwanyisa zimizairo ebyokulwanyisa biri ebitiisiza ddala abantu bonna buli omu natandika okuvaayo n'agamba nti anti jeno Museveni bwatyo bwe yagamba okumujjako mwatu erina kubeera mundu kubanga ateera mundu ye yamuleeta naye ate wewete ntala okugenda mu kalulu oba owedde so tulinze tulabe response ya Bobi Wine ku nsonga eyo naye nga ye alagira ddala nti ali mu shopping alagira ddala nti ali mu shopping era essaawa yonna kale ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.